akabenje kano kagudde ku kyalo nakwera okunsero yakasanga tawuni kansom nekira munisipalito omuntu mbu afiriddewo ati awola bidde twali amalwaliro nga bali bubi abera biddeko nagozi obatadde okubugoba fuso abadde avuga sipiidi ate ngaboda abadde asala okudda ekiramu bano wabaawo abantu baffe abasala kubona eryekkubo lisalama awo bo oluggya lwe bati bakuba bukubi oba omuntu asala oba kimu ekibakisala oba newaba mulema babakuuna naye tulumizibwa polisi tetuyamba bwe tugezaako okwekalakaasa okugamba ku bataxi bajjewo wano takisi zaabwe tobe basiba ne bateeka mu makomera omuntu baamukonye yagudde mu maaso gange naye gw'osuubira obulamu bwange nange olowooza tebuli matiga otutaase butaasi mutuwe hampusi afudde esalo ngaosa maaso omutuze be kabubom omukolomizi dwe simon kyambadde ng'ali mu ddwalire kabubom owavuse olumaze okukona tayimiridde avuze buvuze n'agenda polisi eruddeyo okutuuka ekividdeko abatuuze okwemulugunya obanga obedde abantu abakosiddwa balaajana james katerega ssentebe ekyalumanyangwa bm ategeeza ndi obenje bususe ku luguudo olwo asera abayunira okubateera mu bugulumo mu katawuni k'ennaku ero kubanga abantu bangi bafa tuwandiika amabaluwa batuwandiisa amabaluwa polisi mwenyini nejja wano ne tugibuulira ekizibu ekiri wano ku bubenje naye tebandatuwuliriza batugamba bugambi mbweno waiwe tebateekako ampu yunura kyeyasembayo tugamba babatuze bekasekosa mu kira munisipaliti nemutongo enagawa divigini basibiddweka ne mukiri oluvannyuma lw'enkuba etonnya obutasalako okubumula olutindo olugatta kira munisipaliti ku nakawa wetuukidde mu kifo kino nga kyonna kyajjaddemu amazzi walamuku bavuuka mu kitunjira abagufudde omugano ogunsi bataddewo amadaala kosa n'ebibaawo abantu ku basobola okutambulira okudda ku lutolola nga webasasula ssente togenda ku nabatuze mu kitundu kino basaba kira munisipaliti ekwatangira nakawa balebe nga balongoosa olutindo ey'amazzi okubeera nti gasala ekkubo etukosezza nnyo kubanga wenjogerire emmotoka zonna tezitambula emmotoka zaffe bwe ziyita mu nguudo zifa bufi kuba omulanga kino kirowoozebweko nnyo gavumenti ekirowoozeeko nnyo KCCA nga yeegasse wamu nekira munisipalite wamu emirimu gikoseddwa ababooda tebasobola kutambula so twagala gavumenti etandinge apu erabe tusobodde tutya okukola omwala gw'e Kasokoso okulaba nti amazzi gasobola okutambula n'abantu nga tebakosebwa oluguudo luno lutwala emmotoka nnyingi olega steven neddamba tadde bakusakidde eggulu eino lwakedi tv